zula mazmano chana ya fazula mazma express nchali umaru kakandere ani boge bogei that guy that your mama about era chuchucha kukuta as we used to as we twala gana bwe tucho tuchatambula barabara kabisa yaman abantu bali Dubai I love you so much, abantu bali Kenya I love you so much, abantu bali wano I love you so much as usual. So sigenda kuogera nyo because sagala nyo program yolo alero etambule nyo nga mpamvu sigenda kuogera nyo but kansoke mkutwale kwa flashback katono nyo olwagayi wafe bwati bwe yali atuse ku nimiro byasanze yo ngate byatukawo baby flashback katono nyo for 1 minute then tukomeo malumvayo nyambe kwenye okwe guide muganda wange nyamba buyambi muganda wange kwa sina kyensobola kola ku kono mwami kozi ya ina oku busente eno yonna nageza kugenda ku police era abasirikale bwe bibanzizemu ngate bisoba na kunyamba bangami gwida yo buzipake nakawa ogule musango gwa sibo wanene tetunya che tugenda kuyamba saba tata nkusabye kwegayiri de muganda wange bambi vayo nyambe kweno songa sina option ndala yonna muganda wange kusaba kunwanirira kweno songa sente wange bonna bufuide wanene simanyi bonde butia wensobola kusiza simanyi na pulani ichije ni na ya manyaga matufu yani omwami we bamuita Faizo Kaketo Faizo Kaketo iraga ko na musa ku social media nga like ku media ya SB4 we are in part B of this ebintu bino gayo no namala ne mukubire simu tuogereziganye tuli anyinyonyole bulungi nnyo buli kimu A to Z ne tulabe nengeri okumuyambamu so ebimu ku bintu byagenda okubanga ayogera editor nga agenda kubanga abifixinga mu kwa video obumu nga kyayogera ko nga abufixinga mu ekiba kisobose so bwati mu audio bwayogera hello yes muganda wange yebale muganda wange ya baba nawe yebale kale kati chemba dembuza yes sir enimire ne eri side ki enimire ne eri gomba obo na kero tuke gomba obira mu we bayita kati bayita wo mpenja kati obo obudde mpenja ofuna akaboda okakukaka kutwala nusu 15 paka wali bayita wo katika mpanga wali enimi yeso wali ennimiro eyo era n'omusajja yatupangisa ekifo ekyo wabeera era kye kijja kyawe kibeera byonna era yeyo musajja gwe yabadde awo mu kavidiyo yatupangisa ekyo ekifo kakati nze kyembuuza bwewakomawo bwewali okomyewo okuva mpozi wali kata no nayi Dubai bwewakomawo okuva e Dubai yes sir what happened msaji yonu wamulabako wamusinka na chichiche ya kugamba na musinka na dala physically na kutuwa ya kutuwa ya kunimiro ya nantuwa ya kunimiro so ya tusa kunimiro ni mugamba ene nimiro oba wali ye nimiro ndala na ngamba sebo ye nimiro nga ye nkane ni mugamba ate nimiro nimiro li eke mune chitundu zezoze mwari mwati nimiro twakiriziganya eka nye era ne sente ze namuwa nga zina kupangisa eka nya wonna wonna wengatamo mugate namuwa miliyoni 3.8 wembanga asegasemu zonna okay, ye wanino mukupangisa ennimiro mukupangisa ennimiro namuwa miliyoni 5 nga za eka nya era yasoka nangamba nti nanyi ni nimiro ayagala miliyoni 5 ne mu mitwalo 6 naye kanjogeremu ko naye atusale kwezo sente era kaseera kayita katono nnyo nangamba atugyemu mitwalo 6 so tusasule miliyoni 5 ekanya myaka 2 nga kupanze olonga mupanze okuteeka muki era nga kigenda kutuuka wa entangawuzi ngera gye tupanze okusaamu ngate entangawuzi eyangamba egenda mala mutaka miezi 6 oba 7 ojemu esente ezo ngola akubalidde okufuna okukola nga sente meka
yangamba entanga uzeno tuba tujidabiliza burundi eke mwe bamu ensawo chinana mchano nga buli ensawo ogena tujitunda wansu wa mitwalo abiri mchano kwa satu nangamba eke mwe ebamu ensawo chinana mchano nangamba ate ensigo ya bei yo bajisera muko egula mitwalo ensavu mwe ebiri ate nama nangamba ntino eka ekemu egenda mwisa unya eze nsigo obuwichi nti nsigo like eka zili nya zina banga buli eka egenda mwisa unya nya mwemuli ensawo kumi na mukaga ensawo kumi na mukaga nangamba zina kuzikula mitwalo ensawo mwebili buli ensawo nenyiga musente nesawa milioni kumi nemu nesente zikuwamu ila ni kwata sentezo nenzi musindikira ila na hii China Dubai wa musindikira nganga ye mwenyini nyini zeziri kuri city zeziri kuri city nga zita mbanka nga ya agenda mbanka no zidia yo amanya mbozi ya ndari yako kufaiza ni kaketo yesebo gigwa amanya gigari kuri city ila ni gigwa amanya genyini gakoze sa ila ye ya kuwe ndaga mtu ye hukumanya amanya ge yandi wevali yampa ye ndaga mtu ye okay okumanya amanya ge era ge gali bulichi ne ku social media ndaba ko faizo kaketo ne namba ze era zisoma faizo kaketo era obo sindika sente okay kakabu so sente zimu sente zimu ha sente zimu na sindika nga ku mobile money era ku namba ye ku namba ye yenyini era zisoma amanya ge gamu kakati nze mbuza kati bwo tu kayo no mulage nakulage ni mironga si ye iyo checha dilira kati woyanda geni milonga nga ngamba shi yeno yasoka na ngamba ntile ni milono jiraba sebo eri eka nya kwenye ebya ni milo nangi na hindi miyoko maniku ni milo eka nya gutia weye nkana na ngamba ino ni milo sebo jiraba nga antono nenga ni milo nini lwakuwa ntile riku kasozi muko yunzo jiraba nga antono ateno ye yongede mwe sawe ndala tano ze sawe abili mwe mu ila nesete zezo sawe ndala tano zikuwa andia sebo Soko oleke. Yesebo. Nga temuna tu ukao. Ndabako mububidi yes, obumu nga alambu za brother u. Walinga mwakani. Yesebo. Yesebo. Nga tena tu ukao. Gwete brother ute agenda yoko na akulabula na akugambo wae. Ni mirunga ndaba antono nyu. Wanowe ya mula ambuza. Kakati brother wangewe ya tuka yo. Nasoka ni mubuza nti enimiro jituseko na ngamba mganda enimiro yonji tuseko ni mubuza nti ye eri eka nya oba neta na ngamba ishufu chiri nti simanyo obe weza eka nya ni inga enimiro nze njidabi yoko uweri ni ete sito ula kugamati weza eka nya oba te weza sichimanyi cha eka nenge enimiro yonji tuseko watu weyanzida watu weyangamba so ni manga ato rede sente na maze dasi kwa tangana zimu wa deta nga tani sora kanti no ae ni mire mkanda nga kwa wawayo wawayo sente nga tona konfami nga bunene buwe ni miro nga tina konfami nga bunene buwe ni miro kwa yena yansindi kila agreement na ngama nti echifotifu ni do ila chili eka nyaze nini ya kusindi kila agreement ya gala agreement ye noli aha ya kole ye chifo ni ya teka timokutuka unatuse omusaji ya tuwe chifo ni mubuza nti mwakula agreement ya nimiro eka meka na ngamba tuwakula agreement ya nimiro eka emu na ichitundu atende mkonsi ndikila agreement ye ya chukula ya nichusa amuze na wevali na nasi ndikila nze ndala nga teri kwa milioni tano omwami uliwe mubuza nti agreement ya liko sente meka angamba ya liko kakadeka muke kituwa kiliziganya na ye na kukube milioni enya tenga na ichifo chitono na na ichifo nga techuwe la aten kuwaneno agreement nge so manti no apangisi tupangisiza eka nya mwemuli milioni chano ngezozo kaza kupangisa nga tetubaze trafite gendo ukulima tetubaze ale mkumbi ava gendo ukulima amua nga tetubaze vyo nina esigo vichi vichi kaha kakati tudewali mhubu wako maona yes, akulamba ni miro che cha dirida aha wenaju kulambu za nolaba uyanambu ze nimiro bisimilo unakuruwa soka ze narabe nimiro ni mugamba sewe nimiro teweza eka nya na ngamba muganda angu hizo ulaba nimiro nchi nchono na hilo akubante riku kasozi eno nimiro sewe unene obo ya gala kakasa tujikumi makungula ujoka kasizante nimiro we esuka eka nya oba elimo eka nya na ngamba atibulichone chikore mbade chikore wa mwene nimiro
obukuta bukoledwa mwine buyiwida mwine nimiro kusegeza ensawo nimiro yafunye buli ekyetaagisa so bobo wakana nti teweza ekanya tukume mu makungula gatana akuntu waleri nanyi ni kifo ya tupangise kifo ndi kwa agreement jetuwa tambulirako kati unamugamba nangi ninda banti ya akaka santi no ejavamu ensawo ezisuka egisatu mwa tano ate ennimiro ya ngamba buli eka evamu ensawo chinana muta ngazi ndi mukulabe ennimiro teweza eka nya ne complaininga ne mara ne sirika mukusirika ye naloza nti nonkozeki oba amachiza ni nasigala nti nonyereza ako paka unatuko kugwa kono musajja yatupangisa kifo na ne mubuza si yesebo ennimiro eri eka mekanga ye angamba eka emu nekitundu ngate musajja ebintu byonna ebisinga obungi bize bikolewa nga angamba alaga nti nateka mu nnimiro ya ikenya kwegamba materio gakusaba nga gayika nya yes mwebale sebo kakati za chembuza ennimiro mujukula mbuza entangawuzi zali zikaze bwezi ti because nze video jonsindi kidiraga ate nga entangawuzi zikaze zajja zicho kukala yajukula mbuza zikaze oba nedda sebo yanambuza entangawuzi zikyali nto aha zikyali nto kakati olondo omulala nga zivaayo bubi kakati banga kyeri eriyiseewo banga kyeri eriyiseewo butanga akulambuza ennimiro eyo miezi jakaita ebiri aha miezi jakaita miezi ebiri kakati wetoba kwecho na ngamba kakati sebo sindika sente mfune dagala enkera bagende bakoleki bafuire sindika sente batemere sindika sente batemwa Uganda nga mazo koma we Uganda jukira mbera wala ye abera kumpimpi nini milo nga jukira ato kubatala mwa tani konga na mara kumpi yao yo wasura ni inga we yo mo district kie nini yes sir so kakati nga ndabi la delango rede na mwesi kakubila delamu tani kwa nga te ya mani evifu wa kuntanga uzi nga ya jimane jinga ila ya ino kumbu ile chitufu chitambula nga nange ila guenteki ila mweyo nsonga na ye wadenga wachizu ula dendila ya kubba nga nakizula da nesirika nineebuyira mutima ningamba kakati waba yanziba kati nzizeeko oki ningamba kakati kyendina okukola kangume yangamba nti ennimiro egenda vaamu ensawo ezisukka mu bisatu kozi yangamba nti eno eka nya kakati akaseera akatuse wenasembyeyo okujja eno mu December nenambula ennimiro nga nungi nga bali mugikulamu omuddo ngentanawuzi nungi nga nungi sebo nga nungi oinayoko video ze wakwata nge ntangawuze yo nungi nga tena bakala bweti nginda zi kusindikira tata nga nungi nga taina buzibu wona nginda zi sindikira konze tago zira baha wena de mbali ewa mwembali omusujane ewa feye mbali sebo tata nginda yobu enti naleka bako ole milimo nangamba tugenda fuu irencha nangamba tumala okufuira omuddo kebamalize okukuula omuddo era nakwata busente bwange bwonna bwenayindi nembubawa nemuwa sasula abakozi wenava ku ekyo nakwata kakozi abakozi okukuula omuddo gwokka bakuwirangamu kakadde kamu nangamba kakati tugenda kyetaaga kifunireyo ku ddagala era wano ne wansaba nangamba nange siinaamu nfunirayoko ku sente nangamba nfunirayo emitwalo nga abiri nfunirayo emitwalo nga ana nfunirayo emitwalo etaano nemugamba siinaamu sente nekwata emitwalo etaano nenjimuwa nekwata emitwalo kumi nenjimuwa nangamba kakati oba okola enkya bagenda kufuira eddagala tufuneyo sente bwezi ti tufune eddagala enkya abaana bajje bakoleki bafuire tuyiseewo weeks emu abatemera bajje batandike okutemera bo opatane nabo nampa abakazi yampa omukyala gwe napatana naye nangamba sebo okutemera ennimiro yo yetaaga bukadde bubiri ogitemera nenjogera ne fayine mugamba mukyala nga gompadde ansaba sente mpitirivu mu kutemera ennimiro obukadde bubiri mukutemera yesebo mukutemera buntemeza awo nga tewali kirala kyonna kuyisaayisaamu enkumbi nemugamba sebo nga nsabye sente nyingi nsiziina
nangamba kanzile mungi ogereko no mchala aliko nesente za kusaida uwe ntanga uji ya mbamu na uji raba ngeri bulu unji nga nange njiraba nti niwe nisamu busente wango busigaddewo nga so nga mbama inti kujia kola ati kujia kuda sebo na yogira no mchamu nendida moku vile mchana angamba kakate ni milo yosebo tukianjiri mila kakadekamu mumitwaro atano kujia kogenda tongira mumitwaro kumi ejo kwe pakira ilanga ansaba kakadekamu ni mitwaro nkaga sebo sali mvili na kuata busente wo nembu sindika nganjagala bali mindi milo ichere yes sebo ngani kwa gala wachiri batereza ni milonga watu wangate ni milo ite ya gaji temira nitanga uzi esobolo kufuna amani esobolo kuangu wako kwa yomba angu mchaka esobolo kuyongiro nilijuu kwa saganya yeso nga ni kwa tobo busente la nabu ni mbubawa so namalo muwa buse namalo sasuwa yu mchalo abachala abu sente zawe wasindika kunamba yu mchala oba wasindika kunamba yu mwami yu mchala kakolo nasindika ku yu mchala mchala kwe yampa ya ngamba yogela na ye so mkogela no mchala waita wa wikisemu nga nize mbalo msuja nekunuma msuja kwa numina wikisibili msajia mkuru faizo na wako vile simu na ngamba sabo chote agadda gala ntangawuzi ita agadda Funa yeta agala ofuire tunaba ntere dengenda kusindikira sentezo nyangamba kale mazima gani tinarua ila wiki sibiri unarua wiki sibiri nagendo kutere ila nizida moku vila faile simu nemu gamba entanga uzi bama la tuwe jisu ila nyangamba uja kuso nywa sada saa sigenda anga esi mani kiri kichia ye atenga wangamba yeta akakufuira nangamba afu kasika nkolewe eti ngenda genda yo ncha ndave ovai tutetenkanya abanda wafuide sebo weyata ya sindi kile vifala nika ngamba sebo intanga uzi akauka kajiri de sabati wa ngamba nangamba akauka kajiri de lane vifala nikambi kusindi kile ovirave akenda kusindi kile vifala inga wala inga vimalamu amani era koro omusuje era kuatamu buzo kunku acha nangamba akauka kajiri de nga gamba akauka kajiri de kajite sede ntanga uze kwezi eti food de nesirika ni mugamba kakacho nyambi otia kwezi ila gwe kumbatene gwe kwenda wagu neno mulimo ateka tiku ila gwe omu angamba anta akauka kajite ntanga uze sente gangezo nna kakacho ngambo otia anta akauka kajiri de kuvira tale mavega yonda mkuwa sente zikule edagala nungama anta akauka kajiri de muna kubiri muikse muikse biri akauka kajite ntanga uze nesirika nizidamo mkwe na ngamba kakati tetujo kola kangeze kwa kutavule dagale katufuile kuntanga uzi eda vikenti nekola ati eta kawuka nesirika ila na ngamba tuja fuile ya wiki singa bili tulavente ntanga uzi kola ati etere ila wiki sezo bili za wedeko nene kunganya nezidia kwa kakunimiro na genzo tu kakunimiro nga enimiro yankubyewo chikocho yankubyewo chema yanku sima ina kumaya chiri kukura hundi muganda wange kozo watu seku ni milonge ni milo elaga bisansa saa sabi okanga ntanga uzi ngelagi la dala ntino chawati ali ntanga okusika yoku ntanga uzi ngelaga ntine nke kutuka kukutu siti nina kuuza mwa omusaji ya tupangisi ni milo nangamba hamu nae zinaraba abataba nive badja wano nebumba ne watu saba wanino etanka ne batabule dagala nangamba fetufu nimba wuzanto uwa etanga uzi nga woto senyo guzibuchi nangamba ye watu wa ngamba ya tupangi setifunga walimu kunyu meza kacholo nga ndiku ground nga nai na maze da kutuka yo nangamba niwetufu ilamu dagala elita mutro teri inache jia kola kuntanga uzi nangamba uwae nai kansirike sinache manye kuntanga uzi reso nga mkama wa mwela ya basindise faizo ngele ya basini so kufuile ntanga uzi enaku waisa wona kubiri
atenge nchanga uze yungira kubeda dalambi kakati onakuruwa jyo onakuruwa jyo nakubideyo kubasaji abamu abagula kuchanga uze be naulida kunga bagula kuchanga uze nageze paka na ino nyaku katare kayo nimba tuka kune bangamba tukende paka kuchifo wechiri nebajja nebalambula ennimiro mukulambula ennimiro jukira nabadde manyumiza nti ennimiro eri eka nya nebajja nebajirambula nebalaba ennimiro olwatuse ku nnimiro bagaye sebo ennimiro gyotugamba nti eri eka nya sebo ennimiro eno entangawuzi gyotuyitidde okulaba entangawuzi entangawuzi yo nenda mwagifuidde eddagala erigitabusi lyo gyoyise nti no tukuguleko nga basikale busisi entangawuzi obulo olukwata kukakola aboti nga kakutuka bukuto kubira ddala wansi mu ttaka nga wasigala entangawuzi nga walaga nti entangawuzi ebunze mu ttaka eri mu kuvunda era nesawa ya kakati entangawuzi era ekyeyongera kuvunda bubunzi etegeeza baagifuuyira eddagala baagifuuyira eddagala weebale eryajyokya si ddagala nti lyakigimusa oba litereeza ntangawuzi bajyokya bwokya baagitabusi ng'abafuuyira omuddo bakwata eddagala ly'omuddo ne balifuuyira entangawuzi weebale ndoza kikola kigenderedde lwakuba eddagala abaalimanyi tino lino lya muddo lino lya kino lino lya kino weebale ate kakati nze wekisinga okunnumira kale nnyo mwami Umaru ennimiro eri eka emu n'ekitundu ng'ate gw'ogamba muno nti eri eka nnya ne eka emu n'ekitundu ng'ate muno omugyako sente za eka nnya notabaako na mutima gulumirirwa kutabiriza nnimiro waakiri ka eka emu n'ekitundu waakiri munnaagyeyo ku busente bwe bwateeseemu kati hakati omusajja bwekituukaawo kyekyaddirira yesebo ati kakati wajifuyidde omuddo kiki kye wazzaako wemala okumanya nti bagifuyidde bagiwerabize naze na yesebo nengenda abasajja benajja nabo abajja okulambula entangawuzi tebangamba kati guno ono omusajja ye yasebusi sente zo so kyolina okukola simanyi oyina kyandikira oba ani ajja okuyamba ono omusajja ase sente zo so ne bangamba oba ogenda ku polisi oba okola otya naye nengezaako ogenda ku polisi yawo ne zikulo awo wenyine waliwo akatundu akali akabaita kiriri ne zikulo omusango nemba nyonyola ne bampaka reference kati gwe nga tonagenda ku polisi wamuyiseeko ne mutuuka ku ground mwembi n'agiraba yes asobola tanawa kujja ku ground paka nesawa kakati tanawa kujja ku ground era kwali era nkubira n'amasimu akukubira akugamba atya angamba sebo tufune eddagala tufuire entangawuzi ekigambo kyokka kyangamba tamanyi ntino nga watuuseeyo n'ogiraba ye tamanyi ntino n'atuuseeyo ye takimanyiko ddala nti kwendi ku nnimiro n'abaddeko era n'abadde ennaku zino zonna akyayagala ate okulya ne sente z'eddagala weebale era neyazzeemu okukosa gyo yankubidde amasimu n'angamba sebo sindika sente ndi mukuteekateeka abaana bagende ku nnimiro batuteyo ebikolwa ku nnimiro kakati neetaaga sente emitwalo kumi n'ebiri tufuneyo wanene abaana tengenda osasula abaana enkya ebintu baabituteyo nziramu okubi nga tamanyi nti nze ndi ku nnimiro nziramu nga nabuddeyoko naye nga gye ndi mu katundu kaawo nkubira mwami ali kumpi n'ennimiro mubuuza sebo waliwo ebintu bye baleese ku nnimiro olabawo kutanka nangamba sina kyonna kyendaba ku nnimiro nasinikira n'ebifaananyi nangamba nti baabo bateeseteeseeyo so neetaaga sente enkya bagenda kukola ngenda kubuuza nga tewaliyo kintu kyonna nga tewaliyo na muntu aliyo kati gwe lwakitobeera mulambulukufu n'omugambo waayo nze ndi wano ku nnimiro gyangu ennimiro yonna entangawuzi yakaze mwagifuuyira eddagala nze kyonna sinakikola olw'ensonga natiddemu nti nowe namugamba ebyo byonna agenda kunteeka mu blacklist amblocking nga takyayogera nange kozi ajja kuba amaye nti nategedde amazima go ng'ategedde kozi ekisooka yetta namaya nti nayogedde ne nanyini kifo ayinza okwekwasa nno gw'obadde ng'ogendayo nga tamanyi because bajja mugamba n'omunanyini omutangoza abadde wano ayinza ebbanga liyinza okuyitawo ddene nayekwasa obadde ng'ojjawo nga simanyi kakati kirabika gwe wafuuyira entangawuzi olunaku lwe nagendayo bisimillah kukutasa kunnimiro
namuku bidesimu ne mugamba kunimilio mbadeko ndage nchanga uzembira jerimo neeze mbudeyo nzizeyo nagamba ee hey, rwashito nkubideko ne mugamba muna mbadeyo kone ndaba kumbira mbade mvangu nagamba okay nange ndiye no Kampala neeze uira kudeyo kusata de ila namutegeza ako na muinformi nganti no kunimilio jenda gaa ila ngenda yoko kunimilio nakuwe natuka bisimila kunimilio omami yona kumanyi ngani amani ya nze ampita sula ee akuita sula yesebo ureso nge amani ya gaya mpitu wa sula imana abdala elatu tuwa singa na msa agas kumindia na msa akumu kutuba yesi mifoni mikuche mirada nto omami yona yesebo kati mhukubo otuka kupolisi nga sinara kutuka omami yona yesebo polisi ya kuwade magezi chibu because katerede wa mugude qualifiance chitegeza ino musango yes. Wena tusa ku police hmm police ninga nebangamba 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 ntino omusango gu wanino fete tujja kugusobola kita agenda agenda eri osinkane OCCID bojo okogera naye akubulire ekyokola si ekyokola wena tuseyo ninjogera ne OCCID nangamba musango kosebo ogunye nyote ngutegede ni ya mazima chekuko ya waneino kozi oye ya kukumpaniza ya chikoze like soft by trick so waneino tutusola kuzi zo sentezo na kujia ako tufiso wala kuya ambako kuza milioni nya because ya ugo musango sugu wa polisi musango kwa noguli milioni asa tu plus kubagu wa koti ya kukua hatula mwatu idabo ya ngambie because of the sense, the police are handling a musango over the shoes a million times, I'm coming. Yes, sir. What's the million years at you? Yes, sir. Yes, sir. But they are going to be a man. Nibangama, Kakato, boy, now put the wood there. What? In a car, a blue musango. Kakati, where's our wazino? Yes, sir. Aha, yes, sir. Kanzire. Ono mwani gwe mutegeregana wa mufuno otya era entegeregana yali etya entegeregana la iki yali ya kukwatagana mu mirimu ezo ati wa mufuno otya na mufuna kumini ku SB4 wali olaba kwa ina musala ne tokeregana yesebo yesebo yaliko nga ali mukusomesanga kola bichi era nga ali mukusomesa yombera yo mbozi yenyini ngabo eri ya chimbozi chati sibitegedi sili gira nza sili rabia enta anga uzi njini ngele ati alimu kusomesa wantu so ati sibitegedi nga asomesa ngo musao ntine enta anga uzi bajira bibi rabu eba ati o bachi nga ya jirima nga ya jirima wantu ajirimida wantu edane ira kwe mulimo kwa kola chi kwa kola nga asomesa ntine alimida wantu enta anga uzi yesebo ilanga na hira che chimu ila chako langa ilanga ya inaindi mirezi zi aha no mu inboxing ane muteke ane mutuka kuchi kweyo mbeira yu njini eriwe mbeira chii njaga lo njini yule nemu ga nae nani etaze like okubantino neta wa mkundo mulimo nangaa china mbeira wesina ambu ila vyo nae vieta agisa biazi kini zingalia na cho ilamu kusoka ne nabuze yako SB4 wakubwa ntino cha yanzira amu mvudi na mazeko kilisi kanya na no muami at the end na unase akasele weka itaniza amu kukubuza yako SB4 nabuze SB4 voice note jiyanzira amu ne mvuza kukumuami faizo na ngamu yo muami nzina ya uka na hindi ne milimo jina mua nata kwa laburunje milimo ila nze yandi supporting asipi akwala gala na ye kakati kubo akwala gani na ye simanyi kutia wakenda kuyambiwa ndabwati wangamba wanzidamu ndabwati wangamba hati na yeta ina musango na ya bachaziza buchaza mtu so abata manyi nkola yo mtu so katoso wala mune nye ratoso wala chivu ingizamu nze na mnyonyola kwa jasi ni muganti kakati wanino chivu nabida ilabu yanzidamu sinto oba na musa kwa yoba ye ilanchi manyi zine ye ina musanga kwa kwa SB4 choka ero taba bata ina musango because ye ya chaza mchaza mtu nkola yomu yes, ya mchajimanyi
Yes, sir. Kakati, omwami ye paka na katonda wako kudamu kuogereziganya na kati kusinzi na kunimiro bwojirabe era ya food data wali wadde chikumi chogenda funamu chowali sebo gulwachi yes, gulwachi togenda noso noito omwami ono nomugamu bulira amazima nde nimiro ya food data nze mbadde yo na ichino na chino na chino yes sir chosi na chimu gamba kwa zira na chidemu tuwe na chimu gamba au wenyini wagenda anti neti la juki na mbela yovu omu ate ya wane chikosi habana habana habanji bachambula na umu mboloka ye ayo tu nenti ya muka zembozi mbila ayo nzo kuita na kutira yo eh echo na cho chisobo kaweso nga zembali vomu ate neti la siri wagwanga liye ye muchi ye muganda gwoli muchi sewo sewo ndi mukisu gati kwa niyako ate kati nebala no ya omutaino kutokuwa eri yukira anti kati nzi eri simanyi yo mwari obuzibu eri simanyi yo era simanyi kituwa chineni ye ya singo kumanyi kwa yu kwa zira wa ye wa yu anino teki kwa wakini wako ntino uno mubi wetaka wewe echona cho chisovoka ati na zomuta antegida asovolo okuntegida yika omwami ya tuwe chifo wevali kati yenu omwami ya kuwe ati ya mwaku kala wasika pebote wachimai nenda kusindikira ko neeka video kinga ali mukola neera wadde mu munimiro mulabye nga ali mukunnyonyola nga akuula ebintu aine mbozi endala janyumiza nga era ginyumi ne mukwata ya kabiti ya kalala ojaka nsindikira ko obo bujulizi mbuta nga bonna bonna kade sero katika mbuze ezo sente zona sizo yes, wa kweli katuwasiga za wadde 10 kweli sente za wagole Dubai yeda sagala nkulimbe chokera dela naindi na family chokubiri naindi no mukadde nga mulwadde era paka ya tusa akaseera mukadde nafa chokati obusenti na waina ilehi rajuruna so obusenti amazima gai nti obusinga na busanga ku family era no mukujanja bomukadde so bwechari nchini obusente wevali obwasi garira nga kati bwembaliza nti nyo bwenjo chandi kilako nga mbandi waka nini nda banti obusu tulabusutu zivo na wachi si ingira kune no mulimo mwendo tuke yugana nga tu wali oku kukasenge nga kuso wala vamo nga naki gase gase nga ndawi ya pelanga mwenye jovu vamo muramwa wali watute banga chujiyo kumuwa obusente like before ngo chali yeri Dubai like na chaika communicating mugo kuna last year kachoko kunogo ye okutani kwa kulishiringa sentezi ya lishiringa kwa kutano mze mkuda kwange nimba nga inakuda mugo wa musangu ngera kubali deno by that time intanga uze jakube kozechi nga chambali dentino bayi mwezo kwa kumi na gumu mdesemba chiba chivu denga inaka sente kwa boko zeti kofunyi nga wazi za sente zote uredi mungo vele la nyaba tu omuto kukole la business si changu odaba kovera wane Uganda sazi novera wane Uganda mtu na kugama antino kwa ato mkandasa tububo kwa la business nebu kule ma nga zizo no tula na zino gamba ye ngeenda kola business chi na ye gwe no vere ere gwe no trusting omuntu mbu ajja kunkolera business nkola amagoba azifu ye family ye na buli kimucho na chajula bonna yabakolera kolera dda teriyo omuntu aina business nga atai no obuddo obukolera omuntu omulala business it cannot happen omuntu abera no obuddo obulaninga business ye kati walisa sola kugamba nina nimiro nina maduka simanyi nina sinanyi ebibanda bya manda simanyi nina binoni obuduka simanyi tunde motoka ntunda mata gweno gamba tino omuntu taina budde burani nga business ye atadde kuyiyo omuntu aina business aba concentrating ku business ye okitegeera yes sir abantu ababera ku social media ngo lya kugamba simanyi sobola okukolera business secondly abantu abe katonda atutonda nga tuina obujja ku business tikizibu nyo omuntu business efuna omuntu ajaji ku omuntu ajaji kusomere nga tena ye kwafuna
Katonda yatutonda ngo obwo bujja tubulina. Nto omuntu ekifuna taya omuntu ekifuna tasobola ki kiraga munne mangu. Naye gwe nolaba omusajja mbu ajja kusomere business mbu naye jakolanga yefuna mbu naye ajja kusomere nawo ofune. How? Afuna obudde obuddukanya business yo nga naye alina business eyiye. Soko nsindikira ko gundi obupapulo kyabu yino obwo bwesente ze wamusindikira. Mbuyina lwakuba ngenda kukuwa bukubye bifaananyi. Bukubye bifaananyi obunsindikira deni onsindikira ko ne ka video kya kusindikira nge ntaka uzi nungi. Kare ne ka video kwa muzeyo njaga waliwo njaga okulaba wantu tulabe katulabe muganda wange bera mugumu. Manyi sente nyingi manyi kyoyitamu naye kangezeke ekisoboka. Kale muganda wange salamu aleikum. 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 Kale muganda wange salamu aleikum.
Kale muganda wange, salamu aleiku. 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 Kale
kare inshallah ne yanza baba kale muganda assalamu alaikum kare inshallah ne yanza baba kale muganda assalamu alaikum okay ah muulideko wali ayogera ku kuchi ku kumulimi but before ngata tunatuka kuna nyini nimiro ya mpangisirize nimiro biya yogera kansoke nkuwezeko nkuwezeko bu audio bubiri busatu obwa onogai yakola ekikola bwechiti nga weunye alabikira ku mikutu ejenja ulumba asomesa entanga uze ngi bajiri mamu bwati ozinozezimu ku audio zize bwati bwe yamugambanga nga mukanda sente nga gai wanga achali Dubai bwati bwe yamukanda nga sente kati olaba entanga uze ezo zangu okubayo kusinzira mu mbeera y'obudde na kigamba ku kati ekyazize tandika okubayo ennaku ezo zonna zonna enkuba ebadde etonnya naye singa sana guba gwaka zirinda nkuba lwe n'atonnya naye kati zaafuna amazzi era kati zaatandise okutaka nja kukwatirayo ka vidiyo naye nsuubira kugendayo ku lwakubiri oba olwokusatu ekyanti kyekyo kyeggamba nti oluusi enkuba buli lwe yeesiba bweti kati ziba zirinda amazzi nga mangi naye nja kutuukayo tulabe kyokkola naye nga zo mu ttaka mweziri era nze nalirire naziraba bwayiibwa lwakuba nti waliwo gye basookera ddala wansi tewasemba kutoopu na waayiibwa kati ayinza okuba yalabye eno waggulu nga gye basemba waliwo gye basooka ne gye basemba kiraka kye basooka ekyo kiraka kye basooka jjukira nti eri gye twasooka enkuba bw'etonnya bufaanana okugamba bwetabula naye kati eno waliwo gye nagamba nti waliwo gye tulina owabulayoko bwe basemba oluleeta buli waggulu kuba basookanga busomba nga bateeka eri wansi ndabe nja kukubuulira ku lwokusatu olwokusatu njagala tukube na video call byonna mbikulage buli ky'obuuza then nga okiraba nyinza okugenda olwokusatu olwokusatu era na nja kubeerako n'abakozi awo bwennyini ku nnimiro so si kutuukayo butuusi ebisinga kuba jjukira kati obudde buno si yennimiro eri awo nti wamala dda okugikolako teyeetaaga era ebyokukolwa ku lwolwo olunaku bijja kubaawo nja kuba nti ndi nabo nga tukola nkulage n'entangawuuzi ezo nkugambye nti eno ogiraba yiino kuba yokka yennemeseza n'otuukayo nga ngenda bwenti naye ebyo tugifunye nga nyingi naye ate n'okuvaayo zibadde kati zitandikire ddala ate kati amazzi ke gatandise kati wabula kye mbadde kubiddeera ne bulabye nga nkunoonyaako mbadde nkusaba onsindikira emitwalo 6 oba 7 ebisigadde tujja bibalansinga ng'ozze naye sooka ozinfunire ate nzeetaaga leero leero bw'onaaba ozze era njagala nnyo gye tutandika okubalansinga kuba bingi byenkola olusi mbasagala na bigambo lw'embeera naye sooka ozinfunire ezo kale mbadde nsaba ezo 7 kale naye mba kale mukadde wange naye nga kati enkuba yeetandise gambye ennemesezza nga ngenda nawo mbadde ntuuka kukuba bwe nti nkyama kale mbadde ngenze etonnya naye ebadde nyingi nnyo nno nga bw'okiwulira nnyo etonnyedde ddala nno era essuubi kati essanyu akamwenyumwenyu kuba kati dula enkuba gye nasooka okugamba zaatandika okuba nti zivaayo kati waliwo nakulagira zaali tezinnavaayo naye kati zitandise zaatandika kweri enkuba gye nagamba mu kusooka kati zeeyongedde zitandise kale mukadde ebyo nga biri awo
eyapangisa ennimiro eba yapangisa eyandibadenga yapangisa gayona ennimiro oba kwe bapangisa ennimiro jukira naye yatuukako ku nnimiro eno oba yaliko ku nnimiro eno ng'akubagiza gayi wange ono era ng'amugamba ebimu ku byama ono bye yali tamanyi mu videos bwati bwe yamugamba ebintu ebyenjawulo. Okonde. Ndi mutabani wa mutaka Leo Sempa agalamiziddwa mutala katika Mpanda era ndi muzzukulu wa Donald Kitagaana naye agalamiziddwa ku mutala katika Mpanda. Amannya gange nze Ssaalongo Kondo kitanga nzaala ye Leo Sempa era ye nannyini mayiro eno kwe tutudde esangibwe katika Mpanda. Nze omu ku baana b'omugenzi be yaleka abavunaanyizibwa ku ttaka lino n'oddikuuma n'oddirabirira. Nali ndi awo babuloka bajja ewange ne bantuukirira ne bagamba tuyina omwami ayagala kupangisa bamuyita mwami Faizo. Faizo ayagala kulima ntangawuzi ne mbagamba n'ennimiro eno yennyini gye nabawa ennimiro yange mu ntandikwa jajja yaŋŋamba emmwanyi zino tagenda zisigula naye mwanyi yazisigula kwaliko n'emiti gya kalitunsu egimu emitonotono kati neewuunya nnyo oluvannyuma ng'atandise okuleeta tractor bwe yaleeta tractor neetandika okuvuuguula yavuuguula obumwanyi obwali busigaddemu n'abuwa abaana ne babukabala bonna ne bugwamu. Nali musigaddemu emiti egya kalitunsi nagyo ne ŋŋamba kale kubanga yagala kiryalinga nnimiro n'emiti nga tegitema osobola okufuna amagoba amalungi era emiti gyakola ki ejja nga nnonya ennimiro sayizi eki ennimiro sayizi teyakiŋŋamba era teyali mulambulukufu kuba yambuuza wano waliwo kyenkana ki ne mugamba ennimiro erimu 1.5 acre bwe mba ntunuulira nga situnudde bubi wano naŋŋamba okay eyo ejja kunkolera kubanga nali okusooka ng'ayagala yakikoonako kyayagala ennimiro ya acres nga 4 naye oluvannyuma yagaana okibayinga kubanga ekifo era nali nkiyina ekyomuwa naye n'ekirala ekyandeetera ekyo ssente ze yali agezaako okumpa ssente zaali ntono nnyo kubanga ennimiro yange eno yali ejjudde obugagga bwange bwe nali ntaddemu emmwanyi zange nampa 1,000,000 naye olw'okubanga nti nange nalina ekizibu kye nali njagala okusooka okumaliriza nakkiriza ne muwa ennimiro neŋŋenda ne mmaliriza ekizibu 1,000,000 netulaga ennimiro ng'agyagala emyaka egi emyaka ebiri namba kale naye ekyanzija enviiri ku mutwe okulaba nti ate kye yasangamu kye twateesa yaŋŋamba tagenda kusigula mwanyi ate mwanyi naye naakola ki naazisigula naaziggyako mwanyi ze naakirira kubanga nti ntango zisobola okukulira mu mwanyi omu tekijja kuba tezijja kusigula. Entandikwa bwetyo neeba bwetyo natandika ne tukiryani naleeta tractor neevuugula ennimiro bwe yavuugula ennimiro ebitundu ebimu ebyali bisigaddemu ne mufunira abaana baali wakati w'omunaana ne 10 ne baddamu ne bagikabala ne bagitereeza okugitereeza abaana yabawa 7,000 yali abawa 5,000 ne mugamba ennimiro eno engeri gy'egenda okukabala obukabala egenda tutwalamu abaana balina okubeera nga bakola ki batwalamu akasente ako si byangu ayi munnange era abaana olwamala omulimu bagukola mu sipiidi naakola ki n'abawa ssente ezo yazibaweera mu bitundutundu bwatyo n'amala ssente zaabwe era bebaana bebamu beyakozesa benaleeta mu kuyiwa obukuta ne mukusima ebinnya ebyentangawuzi zino obukuta yaleeta katipa kamu nze bwemba saalaba kubi
naleto usawo nibamansa mansamu zine binsobera kubanga chinalinda woza nti yali ayino okubera nga ajibunya okukuta enyimire ye niya gamba yokusinzira kubumanyirivu bwalina mukulimeta nga wuzi ekyo kisobola okukola samu wakanya kubanga nange byokulimeta nga wuzi sikola ki sisirimanga kira sibimanyi nagenda maaso n'ennyimire yagisimbira mu biseera byakasana bisimbira mu biseera byakasana nemubuuza zimu nezitamira buli ezimu nemugamba entangabuzi nga zimira gundi kitonotono kiki nga tolaba nti ennimira eyo yalakingamu obukuta buli obwandi badde buwaliriza ennimira eyo okukola ki entangabuzi eryokuvaayo zijja kumera naye ekyamazima nti buli kye yayogeranga nakikkirizanga olw'ensonga nti nze nali siina kyenkola ki kyemmanyi kuba yangambanga ennimiro yiye era yeego nina okutunulira okukosa era nga gwe nina okutunulira kubanga gwe nali ndaba ku gulawundi n'atambuza ennimiro naye ng'ebiseera ebimu omuddo gwakosa gwalwangamu nnyo mu nnimiro eno nentukanga n'omukubira amasimu naye nagamba nga siriiwo ze natwalanga obuvunaanyizibwa nemukubira amasimu nemugafaizo emmaali ng'erimu omuddo mungi nga ndaba efa ti muganda wange siriiwo ndi mirimu gy'abakama bange ndi transfer emugamba waakiri wandibadde okola ki osindika abaana ne bajja ne bataasa emmaali kubanga etutte ssente zo agaa kale kandabe munaku ntono nnyo nja kuba nkola ki nja kuba mbasindika nfunze nti ovunaanyizibwa bwe yatwala kuba n'okukola ku nnimiro eno obumu yabukolanga ate n'obulala n'atabukola luusi akati awo entangabuzi ne zijja nga zigira mpola ngambi naye nga mbalengera bafuuyira bakola ki sale ebyonna byonna twala tugende akati ekyasinga okunzija enviiri ku mutwe kwe kulaba nti waliwo nina mikwano gyange gyali giyita ku kkubo bagiŋŋamba Salongo abasajja bano biki bye baakoze entangawuzi bagikutudde ate emitunsi ng'abatali bamanyi ne nzijjako ennyini ne nkyekinga entangawuzi ogenda ozigira bwenu nga ndaba entangawuzi zikutuse ki egondi nemubuuza ne mugamba entangawuzi nga ndaba zikutuse kiki nagamba akawuka kaziridde naye ng'ekyamazima omwana omu ku bo be yali akozesa baali bafuuyiranga ennimiro eno yagamba entangawuzi ne bwe tugifuuwamu omuddo eddagala ly'omuddo tetukola ki tekosebwa mutuufu ne mmanya nti entangawuzi ate nalika nnyini nabalengera nga bafuuya naye nga oli aŋŋamba gwe nabuuza yali afuuyira tirina eddagala lya muddo which means nti entangawuzi baazifuuwamu eddagala ly'omuddo widi master oba ani twala tugende eritabuse entangawuzi entangawuzi nindaba nga zitandise okwaka naye ng'ate ye omwami yambuulira nti kawuka kekali entangawuzi era nti kaali mu kulwanyisa akawuka kekali mu kulya entangawuzi naye olwaleero bw'oba okebera kati ennimiro eno n'ogenda ng'okebera buli kikolo kumpi kyonna entangawuzi zino nga bwe muziraba zaakutulwa okasikayo bukutuka bukutusi ate zivundira ku sipiidi ya kika kya waggulu wansi olw'eddagala lino eryazifuuyibwamu eritali lya kigimusa eritali lyaki oba lyakawuka kubanga kale bwe liba nga lyakawuka fayini nandibadde nsuubira nti yandibadde egenda etereera kale byebi mu bufunze sijja kugamba nti naye yakola ekintu kyali talina kukola kubanga oluvannyuma ate nkizudde tiwavuddeyo omwami yajja n'akileyiminga n'agamba nti oli yali mukozi we naye omukozi byeyakola ku nnimiro si byeyali ayina okukola
kati awo ekibuzo ne kijja mu mbeera zange nti mu kufuuwa mu eddagala lino yalifuuwa alina ekigendererwa kya kufiiriza ono omwami nannyini ssente ze yamuwa oba yali amwagaliza okukola ki okufuna nga bwe baateesa mu ntandikwa kati awo nze naawe ne simanya kigendererwa kya mwami ono naye nga tiwe tuba tutunuulira ennimiro eno nga bw'eri mu butuufu ennimiro yonna nfu kubanga tutakudde tusobodde okusampulinga ku bundi entangawuzi zino eziriko naye entangawuzi ate zivundira ku sipiidi ya kika kya waggulu kati awo kiba kyetaagisa nannyini nnimiro ye yennyini nnimi ajje annyonnyole omwami ono gwe yakwasa omulimu kye kyankoza kino kyali bwe kiti ne bwe kiti nga bwe mulaba ennimiro eno yonna yonna kubanga oluusi abamu bakola ebintu nga balina ebigendererwa byabwe oba oluusi yazifuuyira nga amanyi nti zigenda kuddamu ziroke awo simanyi nze naawe kubanga wale yange eri nti kati obanga oyagala kufuna ssente ate tosobola kutta kino kiri kungulu era osooka n'otaasa kino ekiri kungulu ne mukiggyamu oluvannyuma ate ne mulyoka muddamu ne mukola ki ne museetinga ekirala mulyoka mugira naye ate n'ekiri kungulu kati ekiriwo kye mubadde mulwanirira olwedi kati kikoze eki kifudde kakati nze naawe naye kye nsaba omwami ono bambi nga bwazze mu buntu abantu bangi abanyigirizibwa mumbeera bweti naye yeetaaga obwenkanya kiriko kikutteko yenna ayambibwe oba oli awo ono ayinza okuba nga akiikiridde bannayuganda bangi abayitibwa mu mbeera eno ne bagenda ne banoonya ssente wabweru w'amawanga ssente zaabwe ne zisindikibwa ne ziweebwa abantu abantu abo bwe ziweebwa ne bapalapalanya ne bakumpanya ssente ne bagaana okutuukiriza ssente ezo zaabwe kye zikoze ki kye zijjidde so nga ate gavumenti abantu bano ebafunamu nnyo ssente zino zikola kinene nnyo okwongera ku ki ku nnyingiza y'eggwanga ne zituyamba okulaba okusobola okulaba nga eggwanga lyaffe litambula ligenda mu maaso naye bambi bwe baba nga basindika ssente ate bano ssente bano ze babasindikira ne baba nga bapalapalanya babalyaza amaanya balina okubeera nga bayambibwa ssente zaabwe ne zinunulwa bano ababbye ssente zaabwe ne bakwatibwa basobole okuggyayo ssente zaabwe bazibaddize essaawa zino nsinga okwewunyisa kati olwaleero yasigala akyayagala tokunyunyunta kubanga ongambye nti abadde asigala akubira amasimu nenakuwaleeroneno ankubiddeko n'essimu nemubuuza nti kakati ate entangawuzi tukoze tutya nangamba nti kati yeetaaga kufuuyira eddagala naye abazze jjo bangambye kati entangawuzi ogifuuyirako ki entangawuzi ekutuka obukutusi bweti oba ofuuyira biki banna nga yino eri mu kuvuuna yeye entangawuzi eri mu kuvuuna kati oba ofuuyira biki biki byoba ofuuyira kyegeza eddagala lyeyasembyeyo okusa ku ntangawuzi lye lyabunziza entangawuzi okutusa wanino bweri biki byoba ofuuyira naye eyo n'ensobi tugiteeka ku ani ensobi eyo yonna yonna tugiteeka ku ani munno yakwesiga ne mugerezeganya bulungi ekintu ekitatutte siringisi mitwalo gumu oba ebiri oba esatu naye ekintu ekigendedde mu bukadde bwa ssente kitegeeza oba olina okuteekinga responsibility buli ekigenda maaso ku nnimiro eno ku faamu eno oba olina okubeera incharge because any slight mistake eyina okukolebwa you are the one to blame gwolina okubeera nga ovunaanyizibwako tuyinza kuŋŋamba nti oba oluusi kale fine katugeze nti oba ayinza otugamba nti abaana be bajja ne bakola gundi ensobi ezo naye abaana babadde bakolera wansi waani era neddagala nga yazalibawa ate nga gobokati eddagala kiri ye bajjawo eddagala erifuuyira eddagala balina olukusa olufuwamu nga mu mikono gyanyi eddagala eryo eryafuuyibwa eryo lyayita mu mikono gyanyi okutuuka ku nnimiro eno kubanga eddagala gobadde olisupplyinga mu baana ne bajja ne bakati weri bwani
ebi bi bibuzo byange nzo mwami nimu byenjagala koleki nze ko kugira na yenze sijja kugamba nange kanyinyi nyine ngabo nemanyi singa kera kumacha nenkola kino mwami kiyakola banga akikola mu bugenderevu simanyi ekisingira ddala mu byonna okunnuma okunzija kwe sente nga gamba ensawo abiri mu emu nga ensawo ya mitwalo ensambu mu ebiri nga ngamba zonna yazisimbye munene gweza okunga nti nga n'ennimiro sawa ya kakati webaga nti gisimamu abazze eggulo banga teyinza kuweza ensawo 20 ng'ate yangamba eka emu evaamu ensawo 45 kakati eno eka etawo ennimiro etaweza eka 4 wadde eka 2 nebanga nebange tute sente 3,000,000 ikisoboka ikisoboka kyanaku nyonyonyonyo bwana wangu kubanga kyanaku okubanga se sente z'omwana omwegere yagenda wabweru w'ensi ogenda okunoonya sente ze mu bwenkanya nga tabye gundi tabyani wabula aze ate najja sente ayagala ziinvestinga mu ggwanga lye naye omuntu yennyini bwe yakoze olabe n'ennimiro buli we mbadde nzijja eno abaana babadde bagikolamu nga mbasasula sente kitegeeza babadde bafuna ekyo ekibeesaawo famire zaabwe nga bayita kweno ennimiro naye ate kinnumye nnyo okuba nti nno akasente kange konna ke nkutte mukulu Faiza akasebusi yaze n'afuuyira eddagala ng'ate lyakutte abose entangawuzi nno watugamba nti kawuka kawuka kavuddewo amangu ago ku ntangawuzi eyabadde ennungi ate ku eka emu n'ekitundu ezitaweza na eka 4 zewakanyana munno koze abazze jjo eggulo baŋŋambye muneno bafuiddemu just eddagala tusobola kuŋŋa nti kano kawuka kawuka kikula kikanene nga era be bakugu ate ye omu kubaba badde bagenda okugula entangawuzi zino abazze okugula ntangawuzi bakugu era bazze ne basimako entangawuzi endala ne balaba nga like ddala mazima matuufu entangawuzi yabwe etandise okuvunda nga n'omuddo nga balaya ddanga yonna yonna ewotose kitegeeza bafuiddemu eddagala lya muddo eritabuse entangawuzi olugikutula bukutuzi kuzi ntangawuzi bulijjo okwatako evaayo bubi yandibadde esikatira nga tosobola gisika nevaayo ngomala kusima na nkumbi yino yonna ekutuka bukutusi onnaye nti entangawuzi yonna what can I say part b egenda kukomaawo we shall come back nga mpura part c nga twogerezeganya n'oli oyo mwennyini nyini agambibwa okuba nga yabba ono sente ze ate ennimiro n'akwata ate n'agifuuyira eddagala ate lyakaza eki lyakaza entangawuzi nga bw'okirabyawo so for today we are going to stop there for part b we shall come back for part c n'ebisigadde kwaherini I love you so much bye bye until next time.